Bakansala bakiika kugombola ye Makindye mu Kampala bawaanyisiganyizza ebisongovu ebijijira ng'eriggwa ly'ettovu ng'enta bw'eva ku kulonda kw'obukiiko omukaaga obutambuza emirimu gya kkanso eyo. Bakansala bano ng'abasinga obungi ba kibiina kya NRM balumiriza bannaabwe okubayitanga emabega ne basisinkana abanene munda mu kibiina kye kimu ekya NRM ne batandika okubapokera omusimbi okulya mu kibiina kyabwe olukwe. Bano bagenze okukweka enjala n'ebigambo ebimu okubyogera ng'omusasi waffe waali atemya bukofu n'abireeta. Olukiiko lwa ggombolola y'e Makindye oluyitiddwa okulonda obukiiko mukaaga obuddukanya emirimu gy'eggombolola eno kataru ggwere mu bikonde nga bakansala balangira bannaabo okwerinda. Olukiiko lw'eggombolola eno lutuulako bakansala 76 nga 59 ku bo banna NUP ate 17 ba NRM. Naye nga kigambibwa nti ku banna NUP bano 59, 37 ba BPN ne NRM. Olumanywera wavudde mbe bakansala ba NUP 37 okwegatta ne 17 ba NRM ne bawangula obukiiko obusatu obw'enkizo wabula bakansala ne balumiriza nti sipiika w'olukiiko luno Robert Charles eyali owa NRM alangiridde birala. The principles z'ekibiina oba tuzisobola kuzigumiikiriza. You are out. Basaana kubabonereza. Obutali bumu obuli mu NUP wano e Makindye bwe butuviriddeko okubeera nga tuwangula. Mu lukiiko luno era ebikusike byongedde okweyoleka nga bakansala ba NUP balumiriza bannaabwe okwekobaana ne bana NRM oluvannyuma lw'okusisinkana banene ba NRM eggaluga ku lw'entebe gye buvuddeko. Nga tujjukira mbu Olivia Lutaaya yasuubiziddwa ettaka n'asuubizibwa okugulwa emmotoka n'asuubizibwa omulimu ng'aba honorable councillors already buli mwezi bafuna allowance. Bakansala be balumiriza okulinnya mu kimu ne NRM nabo balumiriza sipiika Luba eyasala okuva mu NRM ne yeegatta ku NUP nti yafuuka nnakyemalira atawuliriza balala. Bino byonna bigenze mu maaso nga mmeeya w'eggombolola eno Kasirye Ali Mulyannyama alaba. Ono atuuse n'okwezza ku mmunye nga yeewuunya enneeyisa ya bakansala ekibiina kye kya NUP be kyawandako edduso. Omusajja okukonda atalabika atamanyi na kuwandika ye n'akizuula n'agamba mmeeya atugambye tusipeegeddawuni ekibiina kibeere ku ntikko baganye kati obukiiko mubufunye what's next nothing wabula ekibiina owa NRM n'atuuka mubutu 38 nga babo banandibwe nti mu Makindye badde bwe nti nga bwe owa NRM abalawuzita mubutu 38 ng'abaana bano tulina abantu 56 mujja kukimbulira. Mulyannyama asabye obukulembeze bwa NUP okukangavula bakansala abalya mu lulime ne mu luzise kubanga batuuse okuleka ekibiina mu matigga. Si banoonyerezaako batuuse ku kiki kye banyize kati singa saze ne mbalekera ekintu nga NRM yaleeta amanya ga opposition nga nesibawo nze nyinza ogenda ku nomination nga wa NRM yaleeta erinnya. Ebbanga lyetolodde nga bakansala ba NUP ku nkiiko ez'enjawulo balumiriza bannaabwe okupepeya ne NRM n'ekigendererwa eky'okuwagira ebiteeso bya NRM ku nkiiko kwe batuula. Musajja kukonda atamanyi naye akuva ekibuye walimba makanika ye n'agamba nti step is down mukama abankuumira abantu abo. Josephine Namakumbi Motoi, Joseph Segawa, NBS Amasengejje.